Butelevu tukomye wali kuchenda munana katonyeze musanvu era nga tuli mu program ya fene nganzi muwanguzi yetawanika tukyagenda maaso na mukyala Mukunde Laila gotulinaye mu studio. Mwoyo mutukuvu alina amaanyi. Bible egamba teri yakwata tabaza ngeyaka najiteeka waki najiteeka wansi seera bituuka omuliro nga gukwokya nga gulina okuvaayo wetuyingirirawo. Njagala kugamba nti omusumba Tom Mugerwa owa Mutuno Christian Fellowship mwenna mikwana abayise mu lukuŋŋaana gaggadde lugenda okubeera ennaku z'omwezi nga 19 mpaka nga 23. Lukuŋŋaana olw'okusumululwa kuviira ddala mu bikolimo n'amalogo lugenda kubeera mu kisaawa Wegayaza Manyangwa Foma Wakula Ennume Ground okuva ku ssaawa zijja kubeera 9 mpaka ssaawa 2 ez'ekiro. Ayise mwenna abeetooloddaawo Naalya Kaswero Kimwanyi Kalagi Nakasajja Kalajja Kasangati Kabanyolo Mujiji n'ebitundu byonna ebyetooloddewo mukwano kubeera mu lukuŋŋaana olwo lwotasaanidde kusuwa. Tukyagenda mu maaso n'omuwanguzi waffe mukyala Laila. Tukomye wali ngangeze ku kyaki ettabaaza erina okwaka ajja kubidde nzikiriza mugambe ye olwo yakomawo atuuse olwo yali agabye kiyungu yagenze mu tawuni atuuka aŋŋamba bye nawulidde olwo Bible saagikweka nagiteeka naawo kumpi ne mugamba nze nalokose naŋŋamba walokose ddi ne mugamba nalokoka dda maze emyaka 3 nga nalokoka Natula wansi awo n'ayogera la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne mugamba sebo nalokoka oli mu nnyumba ye ne muganze kati munnaye okuva n'olwayiro njagala okitegeere bulijjo neekweka naye kati njagala okimanye nti nalokoka. Wakikweka emyaka 3 nga kiri mu nze naye nga embeera kaakati awo ne ku kyalo wonna kabatandike okujja n'abadde tanjogeza nno bwajja n'akuwa salaamu salaamu aleikum n'ogimuddamu omwami atandise okukubira abeewaffe omu ku omu nga bwe nalokose. Esimu yabeera bize esimu kabankubira amasimu naye nga buli ankubira mu nze nga nagumye sikyatya nti oba waliwo agenda okuŋŋamba nga lwe nali nga ndowooza nti ensi erimanya etya nti ndokose nga tebikyandimu nga guli omwoyo w'okutya Mukama yamunyambudde nga buli ambuuza mugamba ye nalokose ng'oyajjako essimu. Halo salaamu aleikum mbuwa walokose nti ye ng'oyajjako essimu takuddira nsi kati awewo tewatya kutemako mutwe munze nga sikyakiwulira Mukama alina engeri gye yanyambaza amaanyi munze nga mpulira sikyalina kyentya kati nenga Mukama mmanyi olinanga olwo nga mmaze mutegeera awo nti nsoma ebyawandiikibwa wayagamba nti alina ffe talitulekerera wadde amazzi amangi kati nga nyimyamu ekyo ne mugamba Mukama wagamba ne muyaga omungi olaba tewaleka shaddu akamisa kinabedineeko ng'ebyo mmanyi nsoma ne ngamba Mukama Zabbuli 4:3 ne mugamba ne muyaga omungi ne mazzi amangi ne mugamba togenda tulekerera ne mugamba nyi tolindeka ne nsoma mu Isaaya awo ne mugamba Mukama nze ngumidde ku kigambo kyo njize n'okusoma ebyawandiikibwa mugamba ndi mu kigambo kyo aye toli mwana wa muntu kulimba mmanyi tewayi kye bagenda kunkola zibe emimwa gyabwe abaagala okulwana Mukama emikono gisibe busibi gikwatira awo babiveeko kubanga nayina baganda bange abakambwe kale nga bayinza n'okukwata ne bakutta busi wafuba busiraamu bw'amaanyi nnyo ate nga wali aki yakubiri oba wali endala nze nali ekyo kyo nalinga omuntu nga saagala musajja atalina mukazi naye ate bwompasa gamba tongattako mulala nze mmale tubeere babiri nga tonteekako mulala agamba tonteekako mulala leka tubeere babiri kaakati awo embeera olutalo luyimuse olutalo lwayimuka lutandikidde awo ensi etegedde ensiraamu ndokose famire n'enkyawa ku kyalo wonna kati awo kubanga baali bamanye kati oli nga ne wabadde kasitoma nga newoota kyakyamayo
ne bampalana famire ne bankyawa. Kyogamba obulokole butuuka ku level efaanana bw'etyo abantu bakyawa Yesu okutuuka ku ddaala bw'erityo. Ebyo obadde ng'onywa enjaga ng'obadde otamiira oyenda teri akukyawa naye rokoka. Pasita kankubulyenze kati nze natuukanga n'ekibajjukisa ne mbagamba bannanga abantu nga sitaani mumwagala nnyo. Mwali temunkyawa ku bibi bye mbadde nkola. Mulabye Yesu ebirungi byakoze mu nze okubanga yanfudde omuntu ddala ne mumukyawa okutuuka ku ekyo nga nange bwe nti bwe mbagamba. Ne mbagamba olinga mwali temunkyawa. Amazima. Nga temwankyawanga. Naye maze ofuna Yesu amazima. Abantu olutalo lwagolokoka. Naye omwami ye olw'okuba yali anjagala nnyo yasigalawo naye kati ng'ajja mu bubba baleme omulaba naye ng'atajja. Agenda wa mukafiiri. Naye nga buli watuuka nze mubuulira enjiri naye bwe ngamba Allah mugamba Yesu. Olwo enjiri wali tonnagitegeera nti bw'obanga osiramuse namba 2 oli aki. Olwo tebinnanyingira nnyo. Okay, bagenda step by step. Kaakati omwami tandise omugamba ebya Yesu naye kati ne watusigala mufe nga tewakyali kwagala wakae nga tubeera mu ntalo buli lwajja. Tubeera ku ekyo naye nze kati mbeera nte n'omukafiiri nga mbuuza nze nkuyise nze gambye ojje wano tojja wolabo basiibeerewo kayenge embeera omugamba tojja kikyonoona mugaye lwaki tontalaga. Kaakati bambi ntandika okuba mu nze nga ntandika okuwulira mu nze muli ngamba naye omusajja ono kuba kati ntandise nagenda mu kyaki ez'enjawulo nga ngendako eno ewa Pastor Kiganda nga ngenda ku Victory nga ngenda nga ku kyaki batandise okutuyigiriza omukyala namba 2 omwami tabawuwo netandika okiwulira mu nze. Mukyala namba 2 omwami netandika okiwulira mu nze. Kaakati omwami mugamba nno taata okimanyi nno nti nze toli bba wange okimanyi nti siri mukyalawo oyina mukyalawo. Nangamba biki byoyogera njukira yansasula angambye nno gwe nali sagendanga bugenzi bampasanga buwasa bakwasanga buwasa amahale nga gammekaago. Kati amahale yali yampasa 2 yali yampa amahale ga 7,000. Kati nalina n'ebintu bye nali musabiddeko ebikalu n'abimpa. Kati nno kati mbusiraamu bw'obanga oyawukanye n'omusajja nga si yaggobye ayina okudabulinga twice. Bye yawaayo nga si yakutalase gw'omutalase. Bwe nakimugambako nangamba kati nkutwala mu kkooti nga balina kkooti ezo ez'abasiraamu abaakutwala mu kkooti oyina obbisasula olyoka omweyambule bulungi. Nakwa nti munnange njagala kukyogera bulungi. Abamu abalowooza ofunyeeyo mu balokole era bagamba olabika wafunyeeyo. Era kati abantu eno mu Kisenyi kati bwe nagendanga olwo nga ngendayo nga bwe ntuukayo kati bino gye nagendanga byenkolerayo kati nga mbagamba mune nafuna Yesu nalokoka. Ne bangamba ne mwana oli kiyaye ne mwana ne wabaki kati wafunye kipasiteyo naye kati kikiguddeko tekimanyi kyekitu kyengena kwetusizaako bbomu. Kale ekyo abasajja bakingamba ng'oli bw'abanjagadde amaokujagana ngamba kale omuntu bwakutunuulira tayinza ttegera naye nejjusa n'olunaku lwe nakkwana ng'abyogera bw'atyo naye nga munze kinnuma ne ŋŋaana bannange nga kinnuma munze ne ŋŋamba ye naye ng'ateera okuba omwoyo omubi ogwali munze nga sisobola kwekweka era naye neekwekera mmaali nejjo ne nkulaga true colour yange. Wawona obutakuggyako mutwe bannange Yesu yakukuuma. Nze bannange yakukuuma abasajja nze nzijja okwagala kwa Katonda kwe yanjagala Mukama ne bakikutuusaako. Mukama yanjagala ate yanjagala nnyo bannange naye nga simanyi naye Katonda nze yankuuma yampisa wangi. Kaakati omwami bwe yakola bw'atyo n'atabuka n'ensooka nkivaako ne mmuleka kati nandeka ne tukiireko ekyo ne tukivaako ng'olwangamba ebyokuntwala mu kkooti ne muvaako. Kati abaana nalimba tutte mu kyalo nalimba wadde punishment olwo nkyalina obusungu mu nze mbagambye mugende mbatutte ewaabwe bagenze mu kyalo. Bwe baatuuka ewaabwe baali bakuza ono omulenzi omukulu agenza ayingira senior 1 oli omuto agenda mu P7. Kati bwe baatuuka ewaabwe baalingamu ebintu ebyo bizima bacweze ebyo. Abaana bange baatuuka engeri gye bali balenze ate waliyo eri ettaka lyabwe ebibanja byabwe eyo mu kyalo
be balenzi ewaka. Bwe batuukayo taata waabwe omuto abatwala eyo balina ebyo abachwezi balina eyo ku lusozi gye babatwala. Baneemusuma nga basala abaana bange nga babasalaasala emisale nga babawongayo eyo mu bachwezi. Naye gye babateeka eyo gye babasibira eyo nga baana bange babatabula nga tebakolagana nga baagala kwetta. Kati ngendo gendeyo nga wayiseewo ebbanga bankubira n'abaana bo bali eno batutamye baagala kwetta. Nze nno nga mbagamba bamala kumalako kibonerezo kye nabawa nga ndi mukambwe nenga abamala kimalako ekibonerezo nalokoka ne sinnasumululwa ebyo sinnayigirizibwa ebyo nti ebyobusungu. Kati ebbanga lyamala kugwayo ngendo tuukayo bannanga abaana bange nga buli omu atunula ku munneemu nga buli kaseera laba okukyalo ne baŋŋamba abaana bo basiba beegoba ku kyalo nga baagala kwetema baagala kwetta. Eri gye babatwala ne babateekayo eyo mu bachwezi ne babatabula ne babawonga eyo. Kaakati ntuukayo ngamba abaana bange mbaga mmanyi nti nalokoka. Omukulu n'aseka n'agamba ekiki omuto n'agamba mama byoyogera obutegeera oba okubiddwa anti nga bamanyi maama abwa. Kati bakimanyi ekibi bannange ekibi nga bakimanyi anti naye si kikweka era batuula wali abalaba TV nga nange ndi wano nkola byonna nga si nga balowooza maama akubiddwa. Ne mugamba alafu ekibaba ne mugamba mwana wange buli kyonna kyommanyiiko kye nali nkola mbambi sikyabikola nalokoka. Haleluya nalokoka. Kati omukulu n'aseka n'agaana enno bannaye nno maama naawe oli muzibu wakola ki? Emugana nalokoka era mba nonye mbazeeyo ewaka. Ate munnange kyenneewusa ensi emanyi omulokole bw'alina okutambula ekyo nze nkyewuunya. Ensi tebajja mu kkanisa naye etegeera nti omuntu bw'agamba nti nalokoka toyogera bwogezi batunuulira bikolwa byo. N'omwana akusekera ga maama yava ku kibaaba kuba omuto yasooka nga maama nno simanyi okubiddwa. Bambi ne mugamba mwana wange ebyo toddangamu nakubiŋŋamba kuba togenda kuddamu biraba mu bulamu bwange. Nabivaako byonna ne batandika okumbuza kimu ku kimu tokyakuba sada. Ne mugamba sirina kyenkoze ate kammira tokyaliako wadde kammira. Nange sitaani mubi. Kyokka nga tulaba nti n'abaana basobola okwonooneka nga naawe bakulabirako. Naye nga ku bukambo bwe ndiko nga basobola nga sibatema. Nze nakubanga abaana n'ab'okukyalo nga bantya anti engeri gye nabazaala nga bagamba kati oyo omuyaaye era okujja katuzaalidde babbi nga nwanyisa nnyo ekintu ekyo. Nze nakuza abaana mu mpisa nga mbakuba nga abaana bange tebazanya kuba bweru n'abaana babaneiba omuyaaye atuzaalidde ne ngamba nabange tebajja kubeera bayaaye kye balowooza nga mbakuba ng'era tebabeera mu byabwe nga mbakuba emigo nga ndi mukambwe ekiteetaagisa. Kati nembakomyawo nembagiyo mu kyalo nembazza. Bwe nabakomyawo amazima bo bagenda okubiraba nga maama ye yakyuka si yooli. Kati nentandika babuulira nno olugendo lwa Kristo nembabuulira. Omukulu naŋŋamba ne bw'oba lokoka bibyo naye nze sisobola ndi musiraamu. Omuto ye n'aseka n'agamba nze kanjire nga nkyakwetegereza. Kati omuto ono we yagenda ndaba akwetegereza alina emyaka emeka? Yali ali mu senior 1. Akwetegereza alabe ddala maama bannange Yesu. Nentandika babuulira Yesu kati munze 2:16 naye nga abyo ndokose naye nga munze era nga nkyayenda abo stoko yote wasooka kujejjako. Stoko nagenda nsalako abatonotono naye nensigazaayo nga nina stoko yasigalako bameka? Yasigalako baali bana. Yali yabameka stoko eyo wajja ng'osalaasalako? Nsumba sina bwe mbabala bannange. Luseegende Mukama yabimanya atusaasira olw'ekisa naye bannaaye yampisa yonna nga sifunye na bulwadde. Kyokka nga weebikkirira. Byonna nabikola nga ndi ajati. Era abawuliriza kati abawuliriza bwe baba bawulidde nga weebali bantegedde dda Laila. Kubanga buli muntu yatonanga n'akama naye bannange ono omuntu nga buli omu agenda nakwebuuza naye nga tosobola kuntegeera nga ndi muntu ali very humble. Nze nga ndi muntu mukwata mpola nga siri muntu kale nga mbikola
ngeri ya kijento nnyo ate nga tugamba muntu naye mwana oli jento tebagamba kakati abaana ntandise obbabuulira Yesu 2:16 wabaawo omuwala n'angamba naye ojja ogendeko emutundwe sitooko yo sigazzaako bana sigazzaako bana eryo ewa taata okyaliyo wendi nsirise kuba namugambako naŋŋamba ebyokuntwala mu kkooti neŋŋamba ono no ampanvuyiza kansooke mwesonyiwe kaakati we najja wano ntandise okuyigirizibwa akuleeta mukwano gwo teyandeeta agamba atya yandagira bulagizi kati mukuŋŋamba emutundwe na rediyo baali bakagiggulawo nampa ne rediyo kati kwolwo lwe nagitega bwali budde bwa kiro nasangako Pastor Vicky buzo omusumbawo mulokola atambula atya mu butuufu kwolwo nasula ndowooza kyebasomesa ekyenawulira kyakusuzanga tewebase omuwala nabuuza nti nina yalina omwami ninagamba nalina boyfriend wange naye kaakati musumba nkwata ampa sente naye kaakati nzikirizibwa okubanga sente ezo nzirya Pasaviki bannaye ng'asuula ennyiriri nannyonnyola nga bw'amanyi okutemaatema nannyonnyola nempuliriza mulokole nnyingidde emyaka 3 mu bulokozi aya nawulira munze koolwo amazima nagamba nno kati bano abantu beetaaga kunoonyako gye bali kati okulw'omukaaga ku makya zayisanga 3 ngamba leka ntegeko kweno rediyo nze mpulizeeko nsaako Pastor Ivan obulamu bw'omulokole ogenda okwekebera nze nagenda okwekebera neŋŋamba kati lyoba lwaki bujo saasiga mu busiraamu ddala ndi mulokole nze bannange mukama bannange obuweereza bunabwo omukisa kubanga butukozeemu omulimu ogw'amaanyi ennyo amazima rediyo nempadde omukisa obuweereza bw'emutundwe bannange omulokole yalokoka naye nga tanaabanga aliweerere nga bwe yazaalibwa naye tutandike awo kati mpulidde Pastor Ivan byamaliza alagirira ku lw'omukaaga ku Mandi nze nakeera kujja mutundwe nereeta emmotoka nentuusa mpaka awo nenyingira wano mu kyaki netugenda mu bapya nagenda okuva eyo nga ntegedde kyenyina okukola nagenda ofaayo nze nakaaba nze ndi very emotional nze nakaabira eyo navaayo n'omutwe gunnuma nakaaba nga basomesa omutima ne basomesa omutima nenvaayo nenzira yeewaka nawulira nga azaaliddwe obujjako olwokubeera nayatula nenziramu nenjatula n'okwatula neŋŋamba kati ndokose leero lwendokose nenzira yeewaka bwe nadda yeewaka nemmanya kyennyina okukola kati ono omwami okuva ne kwolwo nentandika nenjiga okusiiba wali twalinanga kusiiba kwe babalangiridde okwa kyaki nennyingira mu kusiiba nga nze neŋŋamba kati buli wiiki ennaku 3 za kusiiba ennyazi ez'okulya emmere olwo otegedde nava wano nga Yeremiya 14 akuyingidde Yerusaalemi naaza omutima gwo gwemu obubi olyokoolokoke ebirowoozo bye bibirituusaawo okubeera mundaayo mwemuli obwenzi mwemuli obusungu mwemuli obukyayi nensiibanga kati okuva neko nentandika nga bwenfuna time nga nzijjako emmotondo ennaku nga 2 naye nempaayo okusiiba kuno buli wiiki nga ndya ennaku 4 3 za kusiiba nembeera ku rediyo nga sigivaako nentandika mukama n'atandika okunkolamu omulimu n'atandika okunkyusa mpola obusungu obwali munze
obwetumbiizi obwoze ng'abaana bakulu abaana ba sekendwe naye nze omwana ayinza okumunyiza omugamba ekinaziramu oba ekinga omanyi abaana abavubuka nensooka mukuba ekikonde nze nali mukazi naye nakula ndi muyayiyayi kati nagenda nkone mu jimu edda nga ndi muwala kati nga manyi bano abalenzi bwenyina obubakola aba akyayogera nyinza omukuba ekikonde mu kameeme ne yeefunya kale nze ng'abaana bange nga tebaalina yadde wendamukwata sikyasobola mukwata nga mukuba ekikonde awaluma n'akutama ne yeekwata awo ne mutandikirako ne mukuba nga ate bakulu bakuze nentandika okutereera nemanya abaana nyina kunyumya bunyumya nabo nenjiga okuteesa n'abaana kuba bakuze nentandika okwagala kuli Kristo kwayagala twagale nenjiga okwagala ko batuyigiriza wano nentandika Mukama nankolamu omulimu nankyusa kati nenya nenjiga okwenenya nenenya olw'obwenzi nenenya byonna kati awo bwe najja wano wali twasabanga Mukama byamagero Mukama akuwadde kino biki nga tetsenenya simanyi kwenenya nentandika okwenenya munze ng'omwoyo omutukuvu akomyanga byenyina okwenenya nentandika okwenenya munze nenkabirira Mukama nenenya olw'obwenzi nenenya byonna Mukama bannaye nentandika okugamba Mukama ntukuze nenenya nemukabirira Mukama nansaasira nenkomawo kati omwami nenjogera naye bulungi nga ndi mukakkamu namuyita na buyisi najja ne mugamba naye mbadde nkusaba twawukane kubanga kati tetukyasobola kukwatagana omulala naŋŋamba kale tekirina buzibu kati olwo omwami we namugamba ekyo naŋŋamba Mukama amaze okukola omulimu gwe tewaali kuwakana omwami naŋŋamba kale twawukane ekitegeeza mukyala Laila abakyala wenjogerera bannamba 2 naye nga yalokoka ayinza n'okuba namba 3 ayinza n'okuba namba 4 naye ng'ali mu maka g'omusajja we twogerera n'oluusi yamuzaalamu n'abaana naye ayagala kukola kye bayita obutuukirivu kubanga okulokoka si kwogera bwogezi olina okugendamu abo abalondemu akaseera ako olina okitwala n'okisabira n'ogamba Mukama essaala eyo mbadde njagala essaala eyo gye wasaba waliwo omuntu mukwano gwaffe ayinza okuba nga ali mu mbeera bw'eti agamba kati musumba omusajja tetuyombye omusajja akola bulungi byonna byonna binkolera kati tagambe nti mbadde mukuula ebbanga lino lyonna lye tubadde naye anti kati nze namanya kuba nasooka okimugamba kuli yangamba ntwala mu kooti kati wano nga nzize nenfuna okuyigirizibwa nti nasooka otegeera namanya nti nasooka kwenenya lw'obwenzi nayingira mu maka ekisookera ddala agatali gange nenenenya olw'obwenzi bwe namala okwenenya nenenenya omwoyo omutukuvu ali simanti era bw'aba akusumuludde era naawe okiwulira mu ggwe ng'akikulaze nti kati oteredde nemmala nentandika n'omwegayirira ku lw'omwami oyo nenegayirya Mukama naye katukomewo mu ddakiika ntono kintu ekyo tukyetaaga ngenda kuba nga tukomawo n'ekinyusi kyaffe ekyo tuli mu lugendo lw'okukyuka abadde komando agenda okufuuka omwana wa Katonda kitiibwa n'ettendo kya Mukama katuddukeko makatono tujja kuba nga tukomawo. Embeera buli lwa Sande okuva saa 6 okutuuka 8 ez'emisana ku 98.7